oli mutuufu nnyo nti mu basomesa abantu mu byentalo na biki byonna bakugamba first law know your enemy. Ekintu ekyo kye kitulemye okutuukiriza wano mu bannaffe abakyakuba akalaakya mbu bagenda kujjako dikiteeta naye gwe mwagala okujjako mumumanyi mumanyi mu luzungu kyempita tentacles zaakoleramu. Obuzibu bwa Uganda si kujjako Museveni. Obuzibu bwa Uganda kulokola ggwanga okuliggyamu abo abali wambye. Abali wambye bye baki? Bannaffe abamu bakozesa ekigambo abasajja eggwanga balitutte. N'omubuuza bakikuyu, Banigeria, Basudani baki? Abasajja eggwanga balitutte. Let us face it. Abatuuse eggwanga balitutte. Era obuzibu bwa Uganda mutuusi